Kale, mwebe kutugoberera nze wa Somanuel, tuliku Byansi Reloaded nga bulijjo. Esawa zibeera bbiri ez'ekiro, olw'omukaaga tuba tukuse. Amuli mutya mwenna babaddeyo, nsuubira muli bulungi nnyo. In a very special one, olunaku lwaleero, tuwolekedde ensonga. Tuwolekedde ensonga za Mwebe. Muzijjukira bulungi nnyo we zaakoma. Kati we tuzitandikidde. Naye nga sinnazigendamu, kansooke mbuze ku sister oli otamanyi nanze Rose Gamyansa. Kutumidde, weebale kubeerayo, weebale na kwasaganya mirimu. N'ebyokola. Then ne mbuuzaako ne ku mukyala Madina. How are you Madina Nansubuga? Kansuubira oli bulungi. Dina ne munno Jack. Mundabide. Olwo omuwala yangambye kubuuzaako bambi erinnya lyo nkwerabidde. Ngerabidde ne nja kubuuzaako. Aha, ne mwenna mbatumidde. Kati wano waliwo Bareche Zawadi kutumidde Monica Sama Sabano nawe kutumidde Rita Nansamba First Lady obeerangako nnyo ku kido Rita Nakato Sylvia Precious Nanyonjo Precious Nyonjo Dora Chigongo ani omulala Justin Chalimpa Melvin Aaron yes Melvin Aaron nawe nkubuuzizaako ndagire Christine Sheila Powers how you doing Sarah Nansubuga Liz David Sweetina Brandy nawe kutumidde Hanifa na Matovu nawe Joli ani omulala Integrity Lady Carol Hartz Safina Moloni mwe bali kubera yo kale njaga tuolekere ensonga zino olwayo tulo kalire wetegerizi kiki ekiddako byali bitya tula Kuna kwa
Jebalesero kale sero oliota ndi bulungi sero goliota sero ndi sero okunonya kulititi chichi madde nonyeza madde netaga buyambi buyambi sero lokuita manya ganyeza maganda za John Bosco Randaz kale kakati mbo buyambi kuba bulira muko buyambi uchi buyambi chichi kutandikira nga gye byatandikira nina mukazi wange oba nainako mukazi wange bali bamuyita Janati nga bwotegerera ebyabasajja nagenda nenyenda nenkola ensobi nenfuna omukazi omulala bali bamuyita Nabyonga Nabyonga Nabyonga? Kaya nenyenda kunabyonga. Tugenda maso? Kati mukazi wange bwe yamanya.
nsuubira n'alowooza okunneesasuza. Mukazi wo Janet. Yes, gwe wasooka omwendako? Nze nasooka okukola obwenzi kati naayiyo okola ekintu nange okola ki okunnumya. Nga mukazi wange bamuyita Janet. Neefunayo omulala nga bamuyita Nabyonga. Kati bwe yamanya kantubire kyendooza si kyekyo naye kale tugende mu maaso. Mpulira. Bwe yamanya naayiyaayo ekintu ekyokola ekyokunnumya. Mukazi wono Janet? Mukazi wange Janet. Ekimu ku bye yasooka okutandika okukola, yasalawo okutandika kwagala mikwano gyange. Ku mikwano gye gimu gy'olina? Ku mikwano gyange gye nnina. Kwe yatandikira okukola ki? Okwagala. Bwe yalabanga sifaayo nga nze tekinnumye kwegamba mbire kabule saa. Mbulira. N'asalawo. N'afuna era omulala nga mukoddomi wange. Sooka olinde mu katono. Yes, ngeza kugattagatta mboozi yo ejje bulungi. Yes, omukazi yabeerangawo nga ikwe bwe yatandika tewamutuuzaako ko ng'omuntu nga ayenda ku mikono gyo. Bwe yatandika bw'atyo nze saabifaako kw'olw'ensonga nange ebiseera ebyo nali nkola ki nina gwe njagala. Saamutuuza kwogera naye. N'ayagala buli mukwano gwange yenna nenze nga sikola ki. Nga tebindya nga sibifanako. Yalaba tekimumalidde. Kwe kufuna oyo mukoddomi wange Mwebe. Mwebe? Gwe mpulidde oyogeddeko? Yes. Yali mukoddomi waatya? Yali muganda wa Nabyonga? Yali muganda wa Nabyonga. Gena maaso. Nayagala mukoddomi wo? Yes, sir. Mukazi wo Janet? Yamanya gye wawasa? Gye wakwana? Mukazi gwe nkwana. Nabyonga? Nagendayo? Naye nayagala ani muganda we? Ng'ekigendererwa ki? Ekigendererwa kikyali kyakunnumya. Such that bwe tuba nkangambye nti tuli ku mukolo nze mbaayo n'oli n'abaayo nti nze bwe mba nabanga nga ndi ani ne Nabyonga naye nga gyali ali ne Mwebe. Ebintu nga byewunyisaamuko sebo ekigenda ky'okulumya nti n'ebintu bizibu kugamba mwena muli awo muli basiru basiru gwe n'omukazi waayi simanyi naye onusonyo choke nenda banga muri basiru omukazi yasalawo ayogere ayagale jewa kwana ayagale gwe nafuna omulala gye nakwana muganda we ese pulira kali ate nze we byagenda maaso nenda banga omukazi ono gwe njagala oba ngambe gwe nafuna omulala Nabyonga kati mbuza ese Janet ewo yaddukayo. Janet yaddukayo n'agenda n'akola ki? N'agenda n'oli. Mwebe. Kati nze bwe nagwe twagenda maaso nga twagala n'ono Nabyonga nina kye nazuula. Wasigala okyagenda maaso ne Nabyonga? Nga tukyayagalana mu processing nga tukyayagalana. Nina kye nazuula. Muganda wa Mwebe? Nina kye nazuula. Nagenda ozuula ng'omuntu ono. Mpulira. Nga si muntu mutuufu. Ani? Nabyonga? Nabyonga. Kuba nagenda okizuula. Nga badduka ekiro. Nensalawo ne mmuleka. Nga badduka ekiro? Batya? Ne muganda wange towulirangako gwe abantu abagoba empewo abasezi mpulira nange bwe nakizuula ninsalawo ningamba kankole ki
kamweso nyuwa ne mweso nyuwa te wamutu uzako mugamba wazuwa chizula di nze kwe na chizula we na chizuli la wenti kubanga na isi ina vude utani kana gamati ntuzo mtu wako lachi tembu uzamu yese oina kuchichicho ochicho kakasi zako chinga kakasi zako nti basezi nti musezi olunaku lumu waliwo nasoka nimbibulira mu ngambo nga babyogera nga babyogera nange kenyini nenkola ki nentandika okukola okunoonyereza nga nze bwe nanoonyereza olunaku lumu naliko kavidi akamu ke nalaba nendaba mwoyo yenyini David yakame kubalava yese kali mwani kali kakwatera kubyabasezi kali mwani yani nga kali munabyonga mukazi ugo yagala mukazi wange gwenjagala uh-huh. Nga kali mu mwebe pulira bwe nakalaba naye ante mukazi wange ye saamulabamu aliwo janati janati yali mukazi wo kubara shali mukazi yali mukazi wange ye saamulabamu teyaliimu mwako wabulanga kalaga mwebe nga kalaga ne nabyonga n'omukazi wo wali omukazi omulala gwayina kakabalaga Mukatambi mukazi munala yali mukatambi bwe nakalaba ne ngamba nensala ono ne mwesonyiwa ani nabyonga nabyonga ne mwesonyiwa kati amango go butyo munnaye ekintu ekyo kyankanga nnyo kati bwe kyankanga nensalawo ne nkola ki ne mwesonyiwa naye ate nga mukazi wange boba bacha agenda maso nani mukazi wo janati hmm. Nemwe bacha agenda maso bacha agenda maso nyante mukatambi yete yali mu mubasezi yete yakola ki mukazi wo tali mu tali kati buzibu okusinga buzibu ki gasina kati buzibu wange mukazi wange ncha mwagala janati omukazi wange nkyamwagala mpuliranga ku mutima nkyamwagala ate nga walina omukisa ogwetaasa nalina omukisa ogwetaasa naye saabifaako n'essaawa ya leero bwe nnatunudde katambi kali muganda wange ne mpuliranga mukazi wange nkyamwagala ne bonda banyimiridde wano olunaku olwaleero nzize gy'oli nga gwasobola okuntaasa nwakiruzi wange nzize gy'oli kubanga ensonga eri emu gwewe ka gwasobola okwogera naye gwosobola okwogera naye naye nze taswana kunzikiriza kuyimirira waali ebigere bibiri bwoyogerako bayita bangu gwosobola okutuuka ewa janati n'oyogera naye bwoba mwebe bayita bangu gye yafumbirwa akatambi wakategereza bulungi bamwebe nkimanyi si bangu nakeetegereza naye ate gwosobola otuuka ewa janati n'oyogera naye wadda onoda muno katunulira abantu abembeera zaabwe n'empisa zaabwe mbi oba okyabita byakusa abantu abo nze kyenasinga ebirowoozo byonna nasinga kubatunuulira kya busezi ani kati bwe bintu byabanga ebyokusaaga naye se si byangu nze nkubuulira muganda wange ennyamba mukazi wange nkyamwagala kumutaasa ave ye aleme nakuyiga busezi awo bona banyina n'omwana abe namugaanira kati gwe nga bw'olina omwana waabwe oba okyalina akakisa akwogera nabo oba osobola okwogera nabo naye ng'obiyita byangu muganda wange osobola okunyamba gweka gwasobola okunyamba wandivudde mu kusaagaze nkubuulira amanja bayita okulya n'okukomba esowaani kitegeera kino
Wagala kujua mkazi wombu. Mkazi wange ncha mwagala. Sababu ya ambigo. Gana wati. Bizibu. Nukusinga pochiro oza zengu. Ulida. Na ndi gosu mulo kogela nabu. Kwa ba kogela bogezi nabu? Siba kutesa kutesa mgana anga. Bono yogira kwa nende. Uyu, family yabo nabiyonga. Mwebe. Uyende gota manji mama wawe. Karejiwala chola wa mwe chitu gavu. Chechaso kufumbiru wa mfamili. Elabu chafumbiru wayo. Bali wakena muli lomwana. Toka sawakale burundi. Yesi wakatambi nakalabu. Kati ebyo byali biwanvu nnyo mwalimu n'okufa bali bagenda kuli omwana era oyo mukazi ewaabwe yanobayo yadduka wakyolira kyolira se naye nze manyi waali naye nga naye kyamutabula neyo famire waali busezi Nchitegele. Nea tegele. Kati kutawo walawa mbintu yebio. Juhu ya gara nzilese o. Nze mkusindika wa janati. Kukanya kuweza kusindika wa janati. Janati bagambi abiraja jao. O inayo mwana. Wabu ino mwana wabu. Wabu chaso gina noyo. Kumanye banga lemba zengambe wala. Kwa mkusaga zengkukuli. Mwanyi banga lima zingambi wala. Mganda wangi msababu yambi wanyamba. Kutumanji onsindi kazi yankuguri ya. Pia ni ya kumsindi kiti. Goe kagwa soboro kunyamba. Ani ya kumsindi kiti. Maze banga nga kulaba ngo following banga ino utambi uwe nini gwe ya buku wata. Hei na. Gitu wanda pia mwema kubyo. Hila mwendi. Kati uwe mwende nsa vido. Geno yu gireko nabu. Goma nye chali uwe bise uwe bise levyo. Nibi bantu usako. Zimano deo nesha kudamba singa. Na lida chika nemu. Mgana wangi sababu yambi go. Mgana wangi. Vamu kusagaze nkubulira. Sebo nyamba. Gwe. Gobo soka yo zenja kujia. Mganda wange yamba. No. Nyamba omusajja wafuka mira wansi. Manya omukazi wange mwagala. Goliko omukazi wo. Gotunulide. Biolowo zako. Tomanji chinza kudira jendi. Gotumanji kavuyo kari mbantu wabo. Kitegera. Kati goli mkuka anda kandoza simanja wala kunyamba, wala kunyamba, wala kunyamba, wala kunyamba, mwana. Mganda, bulichimu nja chikuwa, ne mkazi wange cha mwagala. Hei, babi vee kubi oza bulichimu nja chikuwa ze, kuburi la mazema. Mabula mtibabu gula. Hei, wali ya jambi ya chobo manya. Batema. E jambi ya jeli na mganda, gwenye juu ino mwana wabu. Bajakuli. Kwa mba nga mazenga manonya mubawe. Olimanyi. Yagala banteme. Mganda wangoli musajja munange neesaasira. Oyogera bogezi bitasana mwana. Soko tuke. Tuka yoko oyogereko kona bolabe. Nze nkubulira abantu wazibu. Wazibu n'okusinga kyolowooza mwana. Wandigenze ono oyogerako ne janati. Bintu si byakwogera nga bw'okirowooza. Kugambi yubate maa. Aina lima njiba habifa nako. Yufa mire nzibu nyo nga buchuli. Na bazibu. Ere wali utawolwa maa nyo. Yufa mire nzibu nyo. Basezi batemu babi. Bali banzise nyo nga buchuli. Na chisemba yo. Katikuwe juu agalo kunzi indika mwana. Mpayo mkisa gumu.
Wachiri yogira kone janati. Sibi ya kumala gogira ngabu uroza mkana. Sima nyi kugambiro uroza amu sibi kufuna abulonji. Abobola ba, nabale kere misango miti divunyo jerie. Omwana abwe na mtu wala. Okakafuka ujoka nunya, teka mfuna. Yujiagalo kuziza mwana. Mganda wangi. Buli muntu yetaaga buyambi, yetaaga okusaasira, naye naawe leero nyamba buyambi. Yogerako kubanga agenda yiga naye emize gy'abali. Ebintu byonna mpulira byagala nakunkanya. Kati oyagala mukazi wange ayiga emize gy'abali. Mpulira byagala nakunkanya, saagala nkulimbe. Oli musajja naye. Nawe kennyini wali obaddeko n'omuntu ng'owulira omwagala naye watyanga uli sisita we yagenda oyiga emize giri. Mpuli anjala kugoba, nesi mena cha kukuli, loba kugobe bugobi. Tungoba, kupanga agenda yi gemize jabali. Atinga bambi atumani. Magandazi, magandazi, chichi. Njagala buyambi. Nazi wanunga njagala buyambi. Katumani? Yese. Nezi omanyi yeba kupa? Batema. Batema na yensaba buyambi bu. Batema, nze nkuburi da. Ebi ebisajja bigenda kututematema. Ebi addala. Ndi mweraliikirivu nnyo nnyo n'okusinga ky'olowooza. Gw'ogenda kubanja mukazi. Neze bamanja omwana mulamba. Kati oyo Mwebe addemu andabeko. Bagenda kunkola kikuluma. Saasira ssebo. Gw'omanyi kye bagenda okunkola. Mwana saagala nkulimbe. Bagandazi mwana yakunedde yankoze bubi nnyo. Nyamba. Nnyo saagala nkulimbe. Yankoze bubi. Mbadde yamba bambi. Magandazi ndeka. Ema yamba. Bano okusaasira. Okubuulira mazima. Ema bambi. Wandindese. Ema mu byonna byonna nze yatandika. Bino nze yabitandika. Nasubya. Mukazi yandi badde tali. Toyogera bingi, gwe tomanchiriyo, kyovola obala gwogera. Emawe wasobola okugenda n'obakwata obutambi obwonna, nakati okyasobola okwogera nabo. Owooza byali byangu? Ogenda kukupa ssente mmeka gwe omanyira naawe. Owooza biki neze ge bamanja mwana mulamba? Bwe bakwata kwa bagenda kusala ngalo ku ngalo. Ema bw'oba olina omwana waabwe tebalina kye basobola kukuwa, tebasobola kukusala. Wobeera n'omwana waabwe bati bajja kusala kuba manya mu maka gaali okyali muntu mukulu wobeera n'omwana waabwe osobola okwogera nabo. Abasezi tebateesa nabo nze nkubuulira. Wandigenze n'oyogerako ne Janati. Toddamu kwogera kigambo Janati. Yogerako naye omulundi gumu. Buli oyogera Janati saako ekigambo Mwebe kuba ze manyi kyategeeza. Golabika omubulamu owulira muwulira. Nze akugamba naliko ne bamwebe mbamanyi. Awo famire njimanyi bulungi nnyo manyi ne kibategeeza n'empisa zaabwe mbinzi manyi kati gwe gy'oli mu kunsindika esaawa zino. Emagoe kasobola okunnyamba bambi nsaba buyambi bwo. Nze bwe famire okwasana ennaku. Kuba ne mukazi bagenda mmulira bwereere. Nze nkubuulira. Bambi mutaasa. Katugenda ffenna sigenda nzeka. Nja kuwerekera. Nze nkubuulidde. Bwe tuli oba okugenda tugenda ffenna bwe banantemanga emikono gw'amanyi bwe bakutemaga amakono. Kuwerekera muganda wange. Mwana bakyali musula mbannamu nno bintu ebikya bitategerekeka. Kati yakuleese yaani? Yakuleese yaani? Ema neetaaga buyambi bwo. Gwe tofa kuyandeese nenze kye neetaaga buyambi bwo gwe weka gw'asobola okuntaasa. Baganda zindeka. Kanjira nerowooza kubanga. Ebiti oliko byoyitanga ebyokusaaga n'ebizibu nkubuulira mazi. Sooka ojja n'engalo zo. Ng'obita byakusaaga. Tesibaina kyakuzzaako kati. Bambi. Ku wemala gwogera bambi tomanyi kiriyo. Ema mukazi wange omuwaddeyo naye agenda ayibya emize gyabo. Oba bamulye. Kati ogala balyenze. Tebasobola kulya. Gwe olina omwana waabwe osobola okwogera nabo. Oba kitegeeza ondo kubanga kubanja omwana we mulamba. Naye kati gwe ebintu by'oliko muganda.
nze ne bekiba kyetaagisa kine bekiba kyetaagisa sente ema njya kuzikola sente zogera ko zikula bulamu bwange tezigula bulamu bwa muntu naye ema kyobo manyoli mukyala wange mwagala oli mukoyane mukazi wa muzala mu mwana nali sindaba kumuzala mu mwana kato mwagaza ati gota ina mwana manya nti ye mukazi gwe nali njagala ema kyo yagala kyonna nja kikuwa ema toyina kyogenda kumpa kigenda kuntaza ema tusobola n'okugenda ffenna ne nkulagawo nja kuwerekera kyogenda okukola tujjala tujja kufuna tujja kunonya budde tugende mono ntusayo nja kutuusayo tugenda ffenna endagaano ema nze nja kutuusayo nkusongerewo nti weewanu lwaki osonga obusonzi njagala otuuke huko tobisibi yakuweza mugenda kunsonga njagala otuuke huko tujja agenda yo ffenna ema nja kusongerawo tosonga wo njagala tutuuka waka anto ngambye manyiyo nze ntegeerawo bulungi ngenda kuwubire tugendeyo okitegede esee.